Abesimbye ku bwapulezidenti mu kiseera kino bali mu kusuubiza nsi na ggulu. Tugenda kuteeka ambulances buli ggombolola. Yaakuliye ekibiina kya People's Development Party, Dr. Bedi Bwanika ategeeza abesimba bule singa bamukombye akalulu n'afuuka pulezidenti wakuteekawo enkola eya federo mu ggwanga. Bwe tuleeta enfuga eya federo ne tuteeka gavumenti endala wansi w'eye Kampala e Masaka, kitegeeza nti olwo ssente ne zibatuukako n'okupulaninga biba bakumpi. Ono alumbye omu ku beesimbyewo Amama Mbabazi eyasuubiza enkola y'emu, n'agamba nga bw'atasobola kubanga ne bwali mu gavumenti yamulema. Ate bw'avuddeyo naga nti nze mbawa federo naffe ne tukkiriza ng'agituwa atya. Bwanika era asuubiza nga bagenda okutumbula ebyokusoma ssaako n'ebyobulimi ng'ayita mu kunoonya obutale abalimu we banaatundira ebirime byabwe. Agala tuleete factory ekammula ebinyeebwa ne tujjamu butto, si kugitwala Kampala. Factory bw'ogitwala e Kampala emirimu gy'essembabule gyonna oba ogitutte. Bwanika okwawukanako ne bulijjo yawadde abantu omukisa okumusaba ebibuuzo. Bukakafu ki bw'olina obunaatuyamba okukuuma akalulu kubanga eno ewaffe naye tezirona? Olundiro gano gazaawo ng'ate gaawandibwa galimu abantu emitwalo n'emitwalo. Lwaki kugatta kkulu obukisiro 8 ensawo ya leero bugulya 1,300 naye titulaba bitambula tugenda kukikolwaoty okutereerezaamu ebo. Oluvannyuma abantu basondedde Bwanika ensimbi ez'okumuyambako mu kampeyini nga bwe kira okubeera ku Dr. Kizza Besigye. Kireetekwejje mu mbeera neyanziza abantu b'ebukoma nsimbi, neyanziza ettoffaali, Obuganda bugumba.